What is it that you cannot forget in your life? Who is that one that made you go through that? Nze pastor nina ebibuuzo byange bibiri byenjagala onnyanukule kuba maze ebbanga nga binkulungutanya. Kiki ekiri emabega w'okubonaabona kwange n'abaana bange? Buli mulimu gwonna gwenkola gufa. Buli musajja gwenjagalako anzaalamu abaana n'asuulawo. N'ofuuka maama ne taata eri abaana bo. You become the father and mother of your children. Taata eri abaana bange. What's that you never forget in your life? Kyendifa seerabidde pastor ennaku zino mbadde mpita mu mbeera embi ennyo nga nsula n'ensiiba. Mbadde nga ntambuza ebigere okuva empeerero okujja wano pastor. Luli muganda wange yalina mutabani we ng'agenda ku graduation. Nabulwa ssente ezintwala. Natambuza ebigere mpaka Matugga. Kati tolina musajja? No, you don't have a husband. Omusajja nina neera pastor nga bwe nkugambye nti nze maama nze taata ali awo alinga kifaananyi buli lunaku yaba talina ssente. Omulimu gwaggwawo. Kwegamba weeraba tolina musajja wabula olina kifaananyi mu nnyumba. You just have image in your house. You don't have a man. Nina ewange kubanze pastor ebyobufumbo nabivaako nensalawo neepangisiza era yansanga wange. Neŋŋamba nina okulabirira abaana bange kuba nze maama nze taata. Naye pastor simanyi kiri mabega wa kubonaabona kwange kyenjagala okumanya. Omuntu eyandinyambye alinga taata wange naye naye omukazi yamuwunza kuba nze mmange yafa. Amanti ayi Yesu. Say oh Jesus. Ekintu ekiyitibwa ennaku. What's called sorrows and suffering. Mu bulamu bwange. In my life. Mukama nkikooye. God, I am tired of it. Nsumulula kitange. Set me free, Father. Nange mbeereko ng'abantu abalala. I want to be like other people. Simanyi lwaki nze ndi bwe nti. I don't know why I'm like this. Nsumulula Mukama. Set me free. Mponye ennaku kitange. Set me out of this sorrow. In the name of Jesus. What is it that you cannot forget in your life? Ensonga endeese wano musumba ndi mufumbo naye ninganga atali mufumbo. Musumba nkooye okuzunga kitange akaaba amaziga ku lwange. Buli musajja gwenfuna aŋŋamba leero okunyanjula atadda. Ne mu katundu wendi tebanjagalawo. Kiki olifa teweerabidde mu bulamu bwo? What's that you never forget in your life? Musumba kyendifa seerabidde emikwano gitta. Weesiga emikwano weerabira Katonda naye weekanga gyagala kutta buzi. Kiki osinziirako? Musumba kyensinziirako nnyina omukyala nninaanye naye omukyala ayagala kunzita n'omusajja. Genda tule. Kiki olifa teweerabidde? What is it that you cannot forget in your life? Musumba buli kyengezaako okukola kigaana. Bwe ngezaako okukolerera abaana bange nga bigaana. Olw'omusajja gwe nazaalamu abaana. Yankubira essimu oluvannyuma we mabega n'aŋŋamba nti wagaana okudda ewange naye ne bw'olikola otya tewali kigenda mu maaso. Musumba neesonyiwa omusajja oyo n'ensirika. Wayiseewo emyaka 3 nga nkolera eyo ku Nana Musumba eya bizinensi gye wampa. Musumba buli abantu bonna abandaba ku TV baŋŋamba nno nakye wa Pastor Iga ne mbagamba Katonda gwensinza ali wa Pastor Iga. Musumba nkwebaza olwa bizinensi yange ekitiibwa n'ettendo byo Musumba. Ompaniridde olwa bizinensi yange Mukama nzaani atuuza bakasitoma. Musumba naye kyenkusaba kiri. Kiki oyise nti bizinensi gye nakuwa? Musumba bizinensi gye wampa. Musumba wampa yakufumba kyanca na chai. Musumba nina bakasitoma naye Musumba bakasitoma tebansasulo baali bansasulo olwasooka naye kati ndabo embeera egaanye Musumba balya tebasasula ekifo kimmanja
ne ku Mande lwennyini baŋŋambye nina osasula ekifo naye Musumba nkusaba waaba taata w'abaana bange nga yavaako eyo Musumba nkusaba onsaasire kubanga sirina kye namukola kuba ne gyali yennyini nandigenze ne mugamba wabaawo ekyali Omusumba simaniyo. Musabire akomewo. Should he come back to you? Musumba nze kye nsaba kiri ekintu kimu okusinziira omusajja oyo bwe yanjooga bwe yambonyabonya kuba ye musajja gwe nasookerawo akomewo muddingane nedda Musumba nze Musumba kye nsaba kiri ekintu kimu kuba weeyo ku kyalo ewaffe naye njagala Musumba mba omusajja nyanjula ewaffe ntonse ku bakadde bange ekitiibwa oba mbeera gye mpiseemu Musumba n'omusajja oli alabe ku musajja gwoyanjula ekiri Musumba kye njagala ajja kukuba empi tasobola kunkuba kubanga Musumba nakati ku ssaawa eno essimu yankubirako omulundi ogwo gumu nambuuza oli ludda ne mugamba nkolera ku Nanda nambuuza okola mulimu ki kuba yandeka mu mbeera gye yandekamu ngamba nadda mu kyalo naye Katonda nga bw'ali obulamu Musumba najja wano naye nkusaba Musumba wampa bizinesi naye Musumba bizinesi yange etandise okuggwaawo genda Mukama giyimuse mu linnya lya Yesu buli alina omulimu gw'okola nga gutandise okusebengerera Mukama taguyimuse mu linnya lya Yesu. Kiki olifa tuweerabye? What is it that you cannot forget in your life? Musumba nze kindeese wano nnaku puyankoyo okubonaabona olw'abazadde bange. Musumba taata baali babeera ne maama Kaleerwe n'amufunisa olubuto lwange nga taata w'emitiiyana n'amulekawo n'agenda maama n'awuna n'olubuto n'azaala era yeezaalisa yekka nze okunzaalisa yeezaalisa yekka naye Musumba amubonaabona taata yalaba mpezezza emyezi nga 5 najja nga nnoonya kati n'atuuka maama we yali n'amugamba omwana mu 10 yajja ku ssaawa 11 maama n'amugamba obudde buzibye sula wali eri ewa maama wange tunaagenda enkyetera n'atambula n'agenda ng'anyiize mbu yagenda akolima sigenda afuna mirembe Musumba sina wembeera ne maama wange kati anneetamiddwa kuba kati nze nina emyaka 22 agakati okuze tandika onnoonya naawe ku kika oli lubuto lubuto Musumba lulu si lubuto ndi munene bunene mbadde menti tewalusiba nganze naye Musumba mbonaabona kati nabadde nsaze Musumba nsaba onnyambe nfune transport ngende Mityana nga nnoonya ekika kyange kuba mbonaabona. Yesu kyekika kati. Jesus has become your family and clan. Taata yajja n'agamba mama nze ngenda bweru jankuleka omwana wo najjanga obuyambi n'amugamba ozze leeto tujja genda enkyatala n'atambula butambuzi n'agenda okuba otaddanga mukudda banga manja mala kulaba wa kika kyange ndyoka enfuna emirembe siina wensula siina mulimu n'Musumba mbonaabona olw'abazadde bange muyanze nanseetanye. Kiki olifa twerebidde mu bulamu obwo? Musumba gye neeteeserabidde kubonaabona kuba kwe kusinga okubeera mu bulamu bwange siina mulimu siina wensula buya Musumba nkoyo bonaabona nga naweza myaka 23 siina kye neekoleddewo. Kwegamba mu myaka gy'olimu olabira ddange ennaku ekukedde buto. Musumba nati nfuna ebirooto ndoota mmotoka zintomera ndoota nga ngwa mu ttaana ndoota ndi ku ssomero nabaga taata wange yagenda akolimye yabikola sirifuna mmeme nafuna mubukazi Musumba nzefuna abasajja nga balina ssente naye nga tebaapa olugero ne bandekawo. Musumba kati ndoota nayo tekintu kati nsaba kunene okugulu kutandise okusanyalala. Omulenzi gwali olina yalagawa? Wangi? Omulenzi gwayagala yalagawa? Musumba n'omuvubuka gwe nazaalamu omwana muwala gyali naye navaayo nga mbonyaabonya nnyo nga balina ebintu byawongo nga ayagala kumpanga mu bintu bye. Kati tolina musajja? Musumba nedda nze tetuyasaagana basajja njagala kimu kumanya kika kyange.
ndoota abakazi nga baŋŋamba lumu tujja kujja tukutwale. Musuma mpulya ennaku ku mutima sina wensula. Maama wange naye amukotoggera yagamba naye amukolomidde naye abonebone n'abaana abalala baanazaala abanzirako era weekiri mbu yamunyiigira. Katonda nga bw'ali omulamu amaziga g'okaabye ge gasembyeyo mu linnya lya Yesu. Kiki olifa tuweerabidde? What is it that you cannot forget in your life? Musumba najja wano nga nsaba Mukama ampa omwami. Omwami? Naye era yampa. Naye Musumba ayina empisa mbi. Saawa eno Musumba landlord amanja mwezi eki naye yaganda okunsasulira nnyumba. Nsiba njala n'ensula enjala n'ensiba enjala Siriya. Katonda wa. Olaba yenna nkoze landlord abanja mwezi eki naye sirina ssente. Kiki ekikozeza musajja? Yakukozeza. Naye Musumba nawe oba salayo osaba otya? Nange bikyasobola. Nembeera olendooza omusajja. Ze bannange. Naye no tulina okufunvubira. Nze nkubulye Musumba badde siroozanga ko omusajja naye banga omusajja anjagala simulozaako nono ayitiridde. Wanje? Ayitiridde. Omulowooza nnyo. Omulowooza nnyo. Oh my God. Bannange oba nkole ntya? Nange simanyi kyoyinza nakola. Musumba naawe. Sabira oba omutima gukakane. Nenda buleke oba muleke. Nange musujja nkoze sirya mmere nkoze. Laba mubiri gwange Musumba siyene mubiri gwange bana yasanga nga nina figa yange Musumba nkoze lwa musajja. Oh my God. Simanyi n'okumanya landlord amanja mwezi eki. N'ekyo si kyekikulu. Namugamba sasula ku nyumba yagamba nze Rigani nenkusasulira ennyumba. Ye Rigani. Ojja kuddayo mu kyalo era kati tuse kuddayo mu kyalo kubanga kati landlord amanja mwezi eki naye sirina ssente. Omusumba agenda adda kati sawe kati mwezi mulamba tajja wange tajja. Oli mukiga yaliwo. Tajja. Waliwo naku yali tuli ku gundi ku mupiira tusamba mupiira. Kati tuli mu kapiira. Ani awangula? Ani abeera golo? Nawuliranga nfa. Nengamba kino kiki? Nze bannange Musumba seeguya omusajja naye neewunyiza ono omusajja mwagala seeguya omusajja. Bw'oba agenda naye bannange Musumba simanyi n'okumanya oba osaba. Walinga toweeguya musajja? Bannange nali siguya musajja. Naye ate ono neewunyiza. Mbeerawo nendooza Musumba Siriya siba njala ne bizinesi zaafudde kati sikyakola mbeerawo nga nze nkoze lubuto. Omukazi ali lubuto? Katonda yandeetera ekirooto naloota. Waloota buloosi? Ekyo waloota buloosi. Naawe ngali lubuto alina omuka naye tampa ssente tampa ssente. Bamuyita Anet. Bamuyita Anet. Mukama yandaga ne mu kirooto. Mukama Musumba naawe beera siriyasi tekako essaala oyo njagala mulaga nja kuwa wano obujulizi Musumba simanyi n'okumanya nja kuwa wano obujulizi w'amaanyi njagala omulage tufunvubire. Musumba nsiba njala n'ensula enjala nate sirina ssente sijja kulimba nkoze yenna mpeddewo lwa musajja. Nze nali siguya musajja sagala kumanya naye neewunyiza we natandikira okusaba wano n'okuba nalya wano ekyennyanja buli wajja nange mulimbalimba nkooye ebiki n'atambula n'agenda kati mwezi mulamba sagala kumanya naye tampa ssente nempulira mwagala. Muyite akomewo. Muyite fukamira omuyite omusajja wo. Yaŋŋamba okukolera bizinesi y'essimu n'aŋŋamba okukuba mbaga mwaka guno yayogera nokamwaka nesimanya oba nankuba mbaga ajja kikuba embaga. Muyite bebi wange Rigani. Musumba mpita bebi. Omuyita bebi? Ye naye ampita bebi. Bebisa.
bebi wange rigane njagala okomawo gye ndi mulamu bwange mpulira nkwagala eyo mukina gwowaana muleke jangu onsasulireko ku nnyumba mwezi 2 era ndodagendako ngoba mu nnyumba ate sirya ekyokulya abantu bizinesi eweddewo bebi komawo nawe ompita bebi naye nkuyita bebi. God bless you. Ekikulu kya byonna njagala Mukama akusumulula okuva mu mbeera embi n'obulwadde bwonna bw'oba olina mu bulamu njagala Mukama abuze gye bwava. Ekyokubiri njagala Mukama akuwa omusajja omutuufu waba y'ono Mukama kamukomyewo mu linnya lya Yesu Kristo Nazareti. Kiki olifa tuweerabidde? What is it that you cannot forget in your life? Era ani oyo eyakikutuusaako? Who is that one that made you go through that? Bangamba mujja wa jjajja wange. Tosobwa pulogulaamu yo kiki olifa teweerabidde wano ku ABS television okuva ku Monday paka ku Lwokusatu ssaawa 4 ez'ekiro.